Ate mwatu kyo jeno Yoweri Tibwabura Museveni kyeyakola abasajja bannansiko beyalwana nabo ate mu lutalo olwamuleta mu buyinza ate mwatu oyinza okukyewuunya olw'ensonga nti ate ye omukulu Alhaji Nadduli yavuddeyo n'ayambalira ate Bobi Wine ku mbeera z'okutwala entebe y'obwa pulezidenti obw'eggwanga erya Uganda. Kumukutu oliko PROJOURN Media era nagamba ate mwatu osoka nga video noji likinga ate neto yongira yon kujukizako ate mwatu kushake mukisa ate Karim omukulu oyo ajja kuyamba mu nsonga zonna eziganye musajja wa mazima osobola omukonako ate ne mbanga mukwasaganya ensonga naddala abantu abayina ebizibu n'ebintu ebitategerekeka omukulu oyo Sheikh Karim ajja kubeererawo ate nga mu mazima ate n'obwenkanya nga tebiri mu sayansi owa basheikh bali abalala abafere naye nga nagamba ntumira ku bana bali Jordan abana bali Qatar abana bali Saudi Arabia abana bali Bahrain ate mwatu yonna gye musinziira mbagamba moli big nyo ababdabi mwagamba mbeera bira nnyo ate leero sibeera bidde nga bwe nabagambye kafuluka nsumbuwa muko naye nze nabagamba sizikiza buli ssaawa mba nino bba wa update era nga obutabalwisa kyaddaaki omukulu ate ye Alhaji Nadduli omukulu ono fenna twamulaba yavaayo mu maziga ag'ekitalo n'akaaba nga tebwabulwa wamutidde abaana be abasoba mu bana era ng'abaana be abo ab'obulenzi bonna ate mwatu baafiira mu ntalo ezaaleeta tebwabulwa mu lutalo ate kw'otadde ne mutabani we yakagenda amanyiddwa nga Jakana Nadduli muzeeyi ono abadde mu mbeera etali nnungi era ng'abamu ku babadde bamugumyagumya ate ye mukulu Bobi Wine kutade ne secretariat ya NUP naye ekyewunyisizza nnyo abantu kwe kubanga ate omukulu ono yavuddeyo n'akoona ku nsonga n'agamba nti kituufu essaawa zino opposition ekyasinze okuba ey'amaanyi yey'omukulu Bobi Wine Kyagulanyi oba giyite eya NUP n'agamba naye NUP eno okutwala obuyinza eyinza obutakisobola olw'ensonga nti ate tekwatagana n'abantu balala. Omukulu yakyogedde bw'atyo NUP tekwatagana n'abantu balala abagala enkyukakyuka. Ne twebuuza ebibuuzo biyitirivu n'agamba nti ye ngati bwabula okumuggyako mwinosa okukwatagana n'abantu abalala ab'enkyukakyuka. Naye ng'ate ffe we tutunuulira ekibiina kya NUP ate mwatu ogenda okwekanga nga at least ate buli omu bakwatagana naye tetumanyi bo baagala bakwatagane batya naye nga ati bwabula bwati waita mbantu be oluusi okutandika okuteekawo embeera y'okukyankalanya kubanga Bobi Wine akwatagana n'omukulu besije akwatagana n'omukulu amanyiddwa nga kwanga okukwata besije obanga akute ate saidi za wali eyaki obanga era akute FDC bano bonna Bobi Wine akwatagana nabo ate DP wa gitunuulira yo nedudde be NRM kati bamubagala akwatagani nani. So omukulu Nadduli bye bigambo byabadde ayogera ng'akakasa nti Bobi Wine ayinosooka akwatagane ne bannankyukakyuka UPC nayo ya Museveni kati baagala omukulu Bobi Wine Nadduli ayina okwetereza tereereza ddala abasajja tebaddamu ne watandika omukozesa ensobi naye nga ku PROJOURN Media nagamba likinga commentinga era osubscribing wenna atawanyizibwa amaginni emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye ssaako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Hajj Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebiginni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka w'olina okubeera ng'otuuka mukubire ku nnamba y'essimu erizi 0778 92 91 era ng'osobola okubeera ng'omufuna ne mukutu gwo gwa WhatsApp Hajj Mukisa Karim omusomi w'edduwa atagenda kubeera ng'akuyiwa.